Kali, mwebale kutugoberera katusubire muri bulungi muri mutya kansubire giye muri mbagala nyo mbagalira ddala kambuzeko ku bantu strictly ngenda kubuza ku mikono jaffe abali mu Uganda buli muntu ali mu Uganda ngogoberera Uganda na lifestyle strictly ngobuzi zako oliotya strictly Uganda 256 kakati 0709-8852 kubakuba kuyami kusonga za internship TV presentation, video production, camera works, hands on oja kubo bifuna kubangobode uchari mchala zari hasani na kuzari nyo maulire abade nyo maulire wensonga zono mvuko mpia guyafuni miaka abili mwome na Cedric Fori ono mliwe bisiyaga gubaga mambu walinyi bisiyaga bawo mpia yavuddeyo ne yogerako omchalo no is one of the celebrated social media abachala abakoze ku business abogerwako mu East Africa Uganda abantu baji bamwegomba fenda tumwegomba generally olecho chali kuba chanjawulo a stands for some good time center ina obulambulunji banji bachikirira binji byakola ebitanda kole abantu banji ono wadenga alimwe yembera nali naba haters abamusonga munyenga abagama ati sente yazifuna mukuzisikira which is not a problem okusikira sente olusigwa mukisa nawe zisikire oziyagalire sibuli omuti afuko musika muganda wake kiringo okubera omulungi okubera omulungi is a pleasure nokubera omusika nofuna mukisa gwe nibakusikire byobugaga it's a pleasure nange ndi kusaidi yao ono avudeyo ne yozako na ingira abantu na waga bandaya abantu mulekera okuntambulirako nokunangira nti bagwaga benyana na bisikira busikizi bo buliranga nebe gogo byagala bisikire obizibe bivemo mu gasonge ebyange bameka basikide bagwaga ne basigala ngawe bali there are so many niyo banga bisikide it's a pleasure gwali mukisagwe si yakole nteka teka bamukolera bukolezi so ono chigabi wati yasikire bagwaga bya Ivan Ssemwanga of which true nela kwa yavuda na biegana agama nti yabisikira agama nti bantu mwogera nyo tise designer zali za Ivan echamvira kono kutabuka na mamu kubikonoja Ivan oleso ngate mario ne singa ya jituwala 50% kumari yu baji mkwasa ate 30 ni majiwa bana katika menefu na kavili ne mikuano chite gizangu mchala owninga 80% nga na Ivan akwebili kwa wana wacha liba maina ya controllinga paka liba na akula so emeoka kabafu nye minji nyao onanava ona agama nti sabifuna kubufunyi nasoka kutoba zari ya gamenti abasinga mwogerera ne mumulabye 2010 after 2010 okubate bila ntisente weziri ne before 2010 teri ya manyabula mwabwe agama nti bato babo mbine Ivan okusoko wakwe batuka juke zari ya vera kebongereza nga asomo wa cosmetology ya gambi eti weyapeda ngebongereza ekisoka ya bonabona nga nyo kuba yakolanga nnyo yabiranga ne anti we yanonyanga kasente okusokwa nga kambezao okwekubira mu cosmetology school kubanga kitawe yarabavuddemu nga asigaza nnyina yeka era nnyina yabera nnyo mu stories nga nnyina mutunzi zari agamba yarabanga nnyina nga abona nga atetenka nnyo obulamu okusokwa nga aberao ne yakasente ka mama we nga tekayinza kuba yamba na kuba kuma yayina ngo kole nnyo nakolera ke sanbale nakolera ko ne mukutetenkanya obulamu benjawulo ebongereze to make sure surviving asolo kubanga asoma cosmetology item of which obako cosmetology nayo ya bufunda na hapo ndaje natekanya kubwa TV no kuyimba bila ne bigana kwe kufuna bawe te ama I mean Ivan Ssemwanga Ivan uya musangira yaita na nyombu said ne bakola bo mini batoba no kwero mchalo obugazi no sporting awate ka investments ze ne bakola by 2010 ensi ne bamanya ndi baamanyi ne babuminga mwezari gwe mwogera ko ne Ivan mwogera ko ne mulebe gaba ina sente baina abasoro baina estates baina buli chimu ne mwera bidezari oli omukadde gwe mutamanya aga mamulekera omulangira okubanga ebiti yafuna bya bwerere yasoka bikola na amalo bikola ne babiteekawo de nalo ka bifuna yoyo yana aga mwekera okusasa nyenjiri embi kubula muwe ye muli chaida atadde ko nyomo kono of which sabu yash is very right bwaba yogera ko echo because however much ebukaga yabifuna ne abaganda bagamba balandiza kibaze ndoza lerugero lutufu buli omu ku nsi kuno okufuka kyoli however much ebera yakuyambye tukawo naye nawe omuntu obako neki
n'omukono. Bayinja yakayimba akayimba n'agamba omuntu alibwa omwavu n'omukisa agulabamu obuzibu n'alifuna n'obuzibu abalamu omukisa. People ku kikumi omuntu ng'ofuna sente, I think 70% over 60 ebira you personal courage gye weteekamu. Kuonzwa sokera omacha n'agamba ati ema akawumbi kako. Akawumbi yako wembasi kaagadde, bwembasi kataddeko omukono, bwembasi kawadde magezi gange, tekayinza vamu mulamwa. That's how life goes on. Kati n'ono omukyala ne wabanga yabisikira, ne waba yasanga Ivan I now said. Na ye, ekirozo kye, the fact it yakkiriza n'ayagala Ivan, credit goes to her. The fact nti yamuzaalira abaana, oyo abazaali taba Ivan, the fact nti yibakanga naye, the fact nti yamufumbirwa, ebyo byonna zibeera contribution za zaali ng'omuntu, tezibeera za Ivan Ssemwanga. Ivan yateekawo ekkubo erikulaakulanya Zari, Zari nakkiriza okugendera mu ki? Mu kkubo. Ze nkola ne Wycliffe nga producer wange, n'azimba stories ne tuzimba buli kimu ne kiyimirirawo kuba mu media producer wo yabeera almost in command ku buli ky'oba okola. Naye however much ateekateeka stories zino naye ze zikula, zeetinga time nezisoma, yazoogera si yazoogera. Dabeerawo ng'ataddewo ekkubo naeditinga n'atematema n'ateeza kamera na biki, kitegeeza akola 50% nkola 50% emboozi neyimirirawo. Wycliffe cannot come na shooting ebiti ono maaso ajja n'abiteekawo, kitegeeza aboogerera Zaridi yabisikira fine, buli omu okufuna obako ne woyise. And that's how life goes on. Buli omu waayise ayina omuntu amukutteko. Naye effort, courage, consistency gy'oteekamu gwe ng'omuntu nowero kaminga. Bantu bangi emikisa gibaawo ne kuyitako buyisi because teweetaddeemu. Yali asobola okugaana Ivan we yamukwanira naga asikwagala period. Ne the fact nti yamukkirizaga Ivan you will be my husband kimala. Kati Ivan n'agattanga agattako mukyala we. That's how life goes on. So ze mpagira Zari kubanga buli kyakoze akikoze nga Zari. Okuziba following enene ku social media si Ivan ye yabadde abyekolera. Shegira. So, abamwogere ati yabisikira busikizi. Fine, yabisikira. Naye singa teyete composition kubisikira. Yani bisikide. So, yete kamukifu kitufu, mukadde akatufu. Abazungu bagamba nti in the right time, in the right place, na kicking opid. Abateba golo bakola. Omusajja akuba golo, golo emusanga ayimidde mu kifu kitufu. Mukadde akatufu, pasi nejjanga ayimiriddewo, n'agikuba mu katimba. That's how people score goals mu kisawe. Go temala gatebika. Ero msaja agenda okusala pass ndi kubye cross nga woli mu box no gi heading abukatimba. Mchitegera. Kati ogenda kubaiza nga omuntu nga ye contribution ye ku success ye wadabako na musiso obukono. Naye ye ngo omuntu yabayerandiza abaganda bagabalandiza kibaze. Singa Zari yasituka kwezi tubako biyekolera kwete kama utala maungu wabunde mchari, Ivan usanga tiyandi mlabi. Nezari Ivan tiyamuja mchari. Ivan yasanga Zari ya Kampala, ngurende sileya. Chile kizari ya mazo kwezi mbilo msinji, Ivan kuyamuja. Na wako wa mtika. I think checho. Mzee wa swemani.